DJ sewo tuliko church omwana omulabe DJ oyo engeri gyotaddemu akayimba waliwo akayimba kitange keyayagala ngenyo wanjagala nnyo mukama wange President, you're going to take a picture of me. I'm going to see you.
ate wale mwesiru kenya zi na avimala na ate kira kakakati na ita vima zee yo katinange kasina gena masu nisama nange zikiziwe nange meyongere kika kakande mbumare yo ene mkanoji zi wajena kateri wabinya na yo kumimalila yo ndara wana nga masi malile yo ndara kumimalila yo ndara sebo honorable we will pour out the strong chili. And then you have to never napa, banana. Navata zero. We never eat a yom, pola, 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 okupita iwa pita yes na kompa minatikita kutia nene nuzo wa seru kenya na nchikiri wakati sawa kristu wa samparishi njini wea tuka wea janenga majiru nye kakati njino kutia ila sabo betro ni atuse chikere zi mnjini songa zembele kwa sa kenya na inga njino kutia zeka njini mene tukira kutoka mwema njino kutia gira ono kubawa keteze za newe mba nginda kuchari na mwana kusomero. Nebo yemba ngeenda kumukolo kwa mbaka. Nebo yemba ngeenda mkelesia. Obo msizo ni mna. Mfuba obutaraka tingenda kubela au. Kuba kwa afuka musango. Nze nafuka chizibu. Kuba wana njuki na mazima. Siku manti zikia mkelesia na intemono. Nete. Siku manti kwa yutuka mbantu. Babuni ya lichamu. Nete. Nebo wanga wakosile hivye. Baina amani mani nyo. Kwa kule kibufu. Baku fula. Koko le kichaka. Ate neba wamba ili kubiji nyo, neba wamba sirekio, neba wamba yutongole, nga mwemuli neye nini neye nono. Tine utuke chisela, nga po hini kila noyo kila amazima. Nga ate makula langa kukumula. Epsele yungo natuka kuni ngama, nehuwa andi mularu. Mwachite ndabe jamu katichamu. Nengo manjino kutuka, elisele mundo tuka ni maso kama kabona. Na yenga watu kukuleringe chichama chidi yao. Jangweba zengelezi ya katolika, mgele inga uyo. Mweba ni nyo kutusomba, mweba ni nyo kuwela sweet kituku ungina kumazima. Sima leo na enzi ze, nga mwabili la, pata nga abuli la. Elambi ya abuli leko, kwebuli yake yenguzi. Na kuhuli nyo Uganda, polite, nebunyita nyenguzi na yo uvu biwa sebo neba nyamu. Ovuli yake chitengeza uvu biwa. Elache chikumi teke kuangali ya kwe mareka. Kwe wao mutani kwa zendachira venane chivagama kisito kuleta nini nizimu. Bukule mbeze wa sebo neba nyamu kulikimu chitani kira. Elache ya kawa kwera kempi. Elache ya kawa kwera kasa. Menga mazima, kabe ya mazima. Chili nyo, naibu ni chili chitia na chirundi. Enguzi ene kute jene. Mbinyo, kumanga ye kumi davandu, kabaku wa kumangisi neki, zibata ina kufira, kwe kundo mfunda, ateza alinja. Ngawana wa kwe, basu mani matafuna mili, kumani ni wasumye, ni wafusumye yu chima agenda bayamba. Ngamaluwa yu kafe mapunga kufiruwa wakaza basuka makumi ya lini mbunduganda, kulunako, eye enguzi. Basu kwenye manyamu mwasa suri ni solo. Ewe sole yonye hina okuyange kwanga. Omukaso kwa government. Kwe kubaku nganyamu etubu kakari ya mwenge kwanga. Nga mwenguli omusoro. Ate omusoro kukukule ekipofu. Tusoroze mwamu sende niki. Muna baba abasuruzi badewe kalakasa. Mwene misole niki jemaba tateko. Na ewe sole yonye. Basemo ni manyamu. Tujiko na chenji inakola. Bosana nga speaker wa pali ya mengi atangla ni kongo ya ikeni nyumba ni mkoto kama kumi ya mingi. Bosana nga mwe aba wakanyaka mbili waba yuki na mazima. Babu hita ni mamu ayo zinu. Bosana nga bayindi, babu hindi, baba hita ni mamu ambidio ni makumi ya asatu. Ezo sendi, izino kola elikendo kuya mamu abasa kuro msoro. Ziko zesewa okusiki sabo kama ni mkoto kila mazima. Nole soge ucha sani mnyo okulama jini mnyumba yu kama. Ya mwenye kongira kumazima hako.
jagala okwebaza ne sikwebaza abavubuka abeetolodde Uganda n'abali ku mutimbagano abavuddeyo ne basula amaloboozi gabo si nga bannabyabufuzi naye nga bannayuganda twabaye ne twogera ku nsonga zino babifulanye na byabufuzi era bwobaayo n'oyogera ku bbondi nti bagamba gotandisa okwogera ku byobufuzi paka nga bbondi ekumye oba nga omuntu wakudde mu kabenje bw'oyogera ku malwaliro agataliimu ddagala bagamba oli ku byabufuzi paka ng'otuteeyo mu kyalo bw'oyogera ku mbeera y'amasomero n'embeera y'eddembe ly'omuntu abantu bangi ne kati abaana bafe abato bali mu makomera olw'okwogera amazima so kisanyusa nnyo okulaatidde mu nyumba y'omukama twogera ku nsonga ezo basebe ne banyabo fe bwe mwapa obuyinza bwe mwanonda natandikirawo era nga bawoninga mwenna abakulembeze abali wansi wange ne mbagamba nti siina bwe ŋŋenda kuttira ku liiso kubanga abantu twabasuubiza ate abantu tebasooka okukola twasooka kubaggula mu maaso bonna balaba kale nno mwe abali wano bakatuliki bannange twalaba gye tuvuddeko ng'era bwe tuzitulaba nti ababbi si bali mu gavumenti bokka leere muffe kennyini so bwe twayimirira abamu baasooka ne bagamba nedda oyinza otya okunenya mu katuliki munno nga yadde naye nga teefe abaganda tulina olugero olugwayo nyinigambo akaani nyiniryo baddeye igabako nyiniryo so tetusobola kugaba kyetayina you cannot give what you don't have oba tolina bwensimbu tosobola kuwa nsi bwensimbu oba tolina mazima tosobola kuwa nsi mazima fe tulina okusookera ddala ne tupraktisingako amazima ono ne tulyoka tubeera n'obuvumu obugamba abantu tetugenda kuleeta mazima so bwe tuyimirira ku nsonga ezo basebe ne bannyabo muyimirire naffe ate njagala okubajukiza nti tewali agenda kukyusa mulamu bwammwe okugjako mmwe kennyini baganda bange amawanga ago ge twegomba nga amerika nga bungereza tegakulakulana nti abakulembeze baabwe balungi nnyo tibampisa nnyo tibabagala nnyo no amawanga ago gakulakulana kubanga abantu b'amawanga ago tebagenda kukkiriza mukulembeze yenna yenna kubasiwaza era omukulembeze bwava ku mulama bayimirira ne bamugamba ssebo oba nnyabo kino wano tekikola tobola kutwagala nnyo naffe okuwa abantu bakwe amaanyi kyetuyita people power amaanyi g'abantu ago ge gayina okuba amaanyi gaffe nti omutuuze olaba omukulembeze wo ng'ava ku mulamwa kwe kennyini olina okusooka n'omanya nti ssemateeka akuwa obuyinza gwenga gwe okumukululira akawuntebwe nogamba sebo twakulonda ku kifo kino omanya bwe twakulonda ku kifo kino kino kikyamu kino kituufu betu bwe tulina okukola bwe tuyimirira bwetyo n'abakulembeze baffe bajja okubanga batutya nze ne bannanga omulama gwe twajja nago twayagala tukakanye abakulembeze bafuuke baweereza basebo bannyabo abakulembeze bakansala bameyazi bakimpi abali wano n'abagala okwesiba onjagala mumanye fe tukkirizamu kintu kye bayita servant leadership. Embeera ekutabuseeko tebitambula bulungi emirimu gigootaanye byogata biganye okugguka tewejjusa va mu kwekubagiza jangu mu Glorious Consultants and Agency obulamu buterere nga bwe wabubala bano bagenda kuyambako okufunira visa mu nsi gy'oyagala yonna bakumye passport flight bookings hotel bookings airport pickups company and any guild registration business proposal writing software sales mobile app development online radio and TV development graphic designing jangu obwebuuzeeko mu bintu eby'enjawulo wamu obulamu butambulenga bwe wabubala tusange ku tebajjukira akeede mu ndeeba ku Masaka Road opposite Karungi Motors oba tukubireko Glorious Consultant and Agency serving to satisfaction omukulembeze obeera servant obeera mukozi oba toli boss ezo sente emotoka gyotambuliramu si sente ezo sente z'amawumba musolo ekyemisana kyolya n'omusala gosasula ezo sente z'abantu kyobola bwobaayo bulungi nnyo n'ogenda n'okozesa ebigambo ebirungi n'obasaba nti bakama bange mu nsindikeyo mbaweereze so okusindikirwayo obatosindikire
kidwayo mafuga oba sili kidwayo baweza era bayo buyiza okuba macho mecha kino kitufu of course abachikola bakagwe project era ya kana babuli ne baganda ba kichetuwalira kebayita common good echa buli muntu common good oba ekirungi echa ekigasa buli omu ekyo kisobola kukolebwa nga buli omu akyenyigiddewo ngeyeyobuzi kirwanyisa ne tujijjawo zemama wange azaalibwawo kusaba naye kubanga ndi muntu katuyita ku kikubo kyenikyeru sabala kuba mu primary ukamulimbaje kyekuluma bagamba sente zino zakola mugundu lwe kusabala okwaka nagwinda nkuze nzange n'abaana bagenigenda nafuna n'abazukulu ngeragire kuba limbagetinga naye omulimu enguzi muba mukyakita buli gwanguzi ogwobubbi kubanga omuntu asobola okubba oluguudo lulamba omuntu asobola okubba eddwaliro ddamba nababuulirako bano baganda bange bwe bakwata biliyoni asatu ne baziwa abayimbi tebagende beekulakulayo ne bagambe eryo eddwaliro lyakiri ddamba simanyi oba muntegeera baganda bange so omuntu abbye ssente z'omusolo kye bayita okulya enguzi aba akubbyeko sinja si biseera byo byaleero naye ebiseera byo eby'omu maaso nabyo aba abibbye amawanga agakulembera obulungi agalina abakulembeze abatali babbi ne bw'obeera mwaku otya obwavu bw'obukomwa mu nnyumba yo ofuluma booti obeera mugagga ng'omugagga yina kuba otambulira ku luguudo olulungi ng'omugagga yina avuga benzi naawe avuga bodaboda mwenna mutambula muli seefu kubanga oluguudo lwakolebwa nga lwa bonna ne bw'oba mwavu otya obwavu bukoma mu nnyumba yo bw'ofuluma ebweru n'oyingira mu ddwaliro mwenna muyisibwa nga bannansi bino byembagamba tebigenda kutandika ku mulembe guno byali bibaddewo abakulu abali wano mumanyi bulungi ti amalwaliro gaali gabaddeko nga gabwerere amasomero gaali gabaddeko nga gabwerere ze nasomerako omusomero gali abwerere nga bagabadde ebitabo biriko property of the government of uganda ne pay muzisangayo takyasobola kiraba olunaku lwaleero so ensi bwe beekulembera obulungi tebaya bantu wamu mufuna kye bayita common good ne bw'oba mwavu otya obwavu bukoma obwo mu nnyumba ne bw'ofuluma bweyagalira mu birungi by'ensi agese bitandikirwako naye bwa newaku ne bw'obeera mugaga otya obugaga bw'obukoma mu geetiyo mu kikomera bw'ofuluma obeera mwavu ng'omwavu asembayo ne bw'ofulumira mu bbeezi obakulimu ekijja kyakuddemu nabwe kyogwamu ekyenjawulo nti gwe soko zo eza bbeezi zijja kukwaza bbeeyi okusengeza oyo bw'ofuna akisidenti tera nnyo okwekyokulabirako omwami gwe bayita akonye yatondanga emmere yeka mu covid era yakola obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente naye yafuna akisidenti bwakwebaza kwakusemiki ng'abalwadde abalala bonna so twagala tufune kye bayita common good ekigenda kuyamuga standard etaagi buli omu si bino nti omwavu tasima musango no nga bwobaana otomulugunya ogenda polisi nekuyisa bulungi kubanga basasulwa bulungi ng'amagye galina kukuuma nsi na nsalo za nsi so si kutulugunya bantu ng'omwana wo bw'agenda n'asoma n'asoma bulungi abasobola okweyongerayo ate naafuna omulimu gemirimu si gyabalondewo kyekyo kyetulwanira baganda bange naye byonna byonna bitandika nakutereeza bukulembeze kati ekizibu kyetuliko kyanguzi naye kiri much bigger than that kubanga babalina obuyinza ate be bakulembera era be baprotekti nga be bakuuma abalimenguzi bwe tekibeewunyisa mwali mulabyeko ne mugera ku makyanga buli omu abanaddiini baba batulwanyisa nguzi abamajye tulwanyisa nguzi n'abafuga nga bagamba tulwanyisa nguzi kati ate abaana bata ne bagwayo ne bagamba kwate bipande tukumirira enguzi ne bakwatibwa ne basibibwa bala bakolerwako ebyambyone tekibeewunyisa ekyo waliwo omuwandiisi omu gwe nalabe nga buzejje ne musebe namugamba wali okirowoozezaako nti ku myaka kinaana olikeera kumanya kuba mwali musebe ni bwe yali myaka gyange yali ayogeranga nze kenyini
yaya agumi ina kuni chukolomero. Nuri yeruzen, kuhuwalio chukuzen kuni kumiaka chinana. Olituka, mwino kusibaba sukuru mabeli ya kari, kubanga, bago kinitemuzi. Kacheche mungena maso. Yagala mkwa mkulu mabaza hawe suri maganda bange. Kikiso wakate mkini nga hapu. Kwa mkwa mkwa ni kiso wakwa. Na iti ya kusoka anadamu mbubia hii demu. Kwa mani nga fika tamuli na mwe. Nesoka maji. Tebansuwa ndema. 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 Sita. Kwa mkwa mkwa. Ne. Kuli ubake za mkwa kukwa tako mkwa batu. Ndi mabenga mkwa babala mkwa jengoni. Mkwa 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 mkwa.
Omuzadde eyitaze essomero erigenda okubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ati ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard D and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulira n'entambula ery'abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade tutunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nnassale paka ku kibiina eky'omusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 773-7359 ney Noti 75 noti mukaga abiri mukaga kinda mukaga Shehan Standard Primary School we invest in education Uriri ubuomi muna Uganda kankuwa njuliri pizza origene banunga biba kafuru habakozi ba pizza ili kuchadala anti mwatu chechituisa pizza origene funa pizza ili mwebirungu biota jaku sanga walala wina birthday party, baby shower, graduation party, wedding meetings oboye gala kusanyu saba family yo weyunile pizza origene tusangiwa kujinja lodi port 10 opposite name house mwana watu tukola ne delivery Temu kasira
katono dala. Yitira hukati oba tukubileko tuliku noti musavu noti munana. Samvu mumuenda jinana munana atano munya. Ne noti musavu musavu nya nkaga mukaga chinda musatu nsavu mumuenda. Pizza origini tulia chadala.